abantu b'ebusoga bannange mu nnonde okuva akakiiko k'ebyokulonda lwe kalangiriranga kampeyini z'omulundi guno bwe zigenda okubeera ku mikutu gy'amawulire ne intaneeti bangi bazze beebuuza engeri gye zigenda okutambuzibwamu olwaleero minisita ebyamawulire n'okulungamya eggwanga Judith Nabakooba asisinkanyemu akakiiko k'ebyokulonda okwongera okuba ku bibakkaanya ku nsonga eno ebimu ku biteeseddwako kuliko enneeyisa y'abeesimbyewo nga bakyaziddwa ku mikutu gino obuvunaanyizibwa bw'omukutu okunaaba kampeyini olulimi olunaakozesebwa obudde obunaaweebwa abeesimbyewo ku mikutu gy'amawulire omukubiriza wa pulogulaamu gy'aneeyisaamu atali kyekubira yenna n'ebirala ffetuzze nga technical ministry okubabuulira biki ebiriwo n'engeri gye bayinza okuba nga babikozesaamu era tutaddewo technical teams okuba nga zisisinkana okwongera okutunuulira ensonga ezo naye mu bwangu ddala kubanga guidelines zino abantu bazirindiridde ze zigenda okutambuza akalulu konna mu ngeri y'emu ebibiina by'obannakyewa nabyo bisisinkanyemu akakiiko k'ebyokulonda ne biwaayo endowooza zaabyo ku kukuba kampeyini ezitali za nkuŋŋaana wadde baga roadmap gye baawa temala buli mu gaps kati ebyo ebituli balabe nti waliwo physical meetings abantu ng'50 basobola kutuula ne bafollowinga covid measures kampeyini abantu bakuba akadogi bantu babeerako kuloole n'ebisaaniiko ekyo kizibu nnyo ffe okuvaayo ne tuwa enteekateeka omuntu bwanaakumamu abantu be ate naye yennyini agenda abeera candidate kizibu nnyo okuva ku kadaala najje n'agamba abantu muterere bulungi mubeere mita 2 wakati musibeko emimwa kizibu nnyo bano basoose na kwemulugunya ku mikutu gy'amawulire gye bagamba nti tegisaasaanye okwetoolola eggwanga so nga n'egisinga ku egyo egiriwo bannyini gyo be bali mu buyinza nga bavuganya bandikaluubirira okukuba kampeyini 42% of households in Kampala will have a television, only 3% in the Kigezi region, 2% in Teso, Bukedi and Acholi, and in West Nile it's even worse at 1% and 0% in Karamoja. Muntu wabera ne radio, wabera ne normal programming. Osobola okuja ku Radio West. Ne bagamba nti no, tetuina budi. Wado ine sento ina oyaga kusasura. Naye time erichi, fully booked. Ona mtekako msango ki? Tusobola okukozesa ebizindaalo, tusobola okukozesa ebipande, tusobola okukozesa omu ku omu, nyumba ku nyumba. Ebimu ku biteeso bye bawadde akakiiko k'ebyokulonda kuliko kuteeka ssente eziwerako mu nkola y'ebyokulonda etambulira ku tekinologiya gavumenti okuggyawo omusolo ogwa OTT okukkiriza kampeyini z'enkuŋŋaana ng'abantu bagoberera ebiragiro by'okwerinda ekirwadde ki COVID-19 okukakasa nti ebitongole ebikuumaddembe tebibaamu kyekubirira yenna n'ebirala mu kiseera kino akakiiko k'ebyokulonda kakyayaniriza abekikwatako ab'enjawulo okwongera okwebuuza ku ngeri kampeyini ezitaliiko nkuŋŋaana gye zinatambuzibwamu wakati mu kwerinda ekirwadde ki COVID-19 Ali Mivule, NTV Akawungeezi.